President Museveni abasinga gwe twagala kansobere nawe gw'oyagala atutumye okulaba abalimi nga mmwe tumanye ebizibu byammwe si bibyo byokka ne banno tusala amagezi butya bwe tubimalawo musobole okweyagalira mulimu gwamu obeere wano ng'oli kikandwa naye ng'ofuna ng'omulimi oyo ali kumpi ne Kampala owulidde ogatta omutindo ku nga bw'oyogedde bwoledde ogattako naye okulaba nga bwe tubayamba kyokka olaba ntambudde ne minisita era minisita njagala mulagira akomewo yeekaanye ekibiina kyammwe ekyo na butya bwe tubayamba tulina acres 5 ez'emmwanyi nga muli intercrop n'ebitooke emmwanyi tusobola okufuna kilo nga 7 omwaka okuba tusunsuddemu kase muva mu kilo 12 kubanga tubatako okutwalyo tetutunda kibooko kati kilo 12 ebbeeyi yabaddewo kuno twafunye ebbeeyi ya waggulu kasaba de munusu kasambu munana kuno watu kwa kongo de kilomita mitano za kasenda za kibo za kibo no ga za kasenda boga somo akagona kuba mu kiro kibo ko kiro kasambu ata olo twanti no za meka kati eno season ya wedde kile 15 kaje mu kase kile 13 kati bo kubisa msingi kasambu munana ke mafunide ko eh obira milioni nga 7 akati cyo president cyabagamba amacyazi yo kugama ntayagala muongere ko mu kinyi nga sente ezo tuzisasanya ne tugura ebifo lokwa twagara tugaziye famu yaffe ne tuke ku nte nga asali ente nagazi ate biyumba famu negejja nnyo kiba kitekereza ettaka omuntu lyokozesa libaddene so senga tubeera tuze mu keji tusobola okusitula ekiyumba kino nakyo ne kibeera nga kifaanagana ekiyumba kino n'enkoko ezo ne zibeera mu keji omuntu abadde aluna enkoko omutwalo gumu mwaka kaaga osobola okusanga banongolindawo emitwalo nga munaana then keji ezo zisobola okuyamba ekitundu abantu b'ekitundu kubanga buli muntu wajja wano n'alabako atwala ate ekirowoozo afuna ekirowoozo oluvannyuma mu kirowoozo kyasobola okumala n'atandika naako ekyumba kino kyenkana kyobunene kati omukeji asobola okuteekawo enkoko ng'enkoko 2 zisobola okugenda mu 2-5 oba 3 natuuka wano ne tusalawo tutandike ennimiro zino tukwatagana n'abakulembeze ba paalishi ate oluvannyuma ne tukwatagana n'abakulu bano aba gavumenti tulabe engeri gye tuyambamu abantu baffe okuva mu bwavu tukola mmanyi zino twazisimba nga twagala parish yeyimirizeewo kuba naye badde enjavu kyokka nga n'abantu baayo abagiriraanye nabo bali bubi kakati ne tutandika mu ngeri eyo nga tuleeta abantu wano ne tubasomesa era tubayo twakafunayo emisomo esatu nga tukuŋŋaanya abakulembeze mu bisomesa n'abantu abalala ne tubasomesa ndowooza nga kijja kugenda mu maaso emmwanyi zino abamu tebawulidde nga nnyinyonnyola za katingi zirimu layini ziva ku layini 1 ne zituuka ku layini 7 twazisimba tusindikisinzi ne tukozesa sipeesi eya 10x10 omakati awo mulabyemu ebinnya ebinene tugenda kuteekamu ebitooke tusobole okubeera nga tulina n'emmere gye tulya emikutu egyo gikwata amazzi ninagyo tugikozeseza nitusimbako ebisagazi era right honorable tulina program endala ey'ente gyetukwataganya ne bishop agenda kutuwa ente era tuli mu kuzimba mayumba twakazimba ennyumba z'ente nga 15 naye tusuubira nga 10 abantu zibiika abalimi mulunde enkoko mwongeremu amaanyi amaanyi ngenda kugongeramu
naye sanyuse kanyime wano nkusiime mwami ani mwami sekibo sekibo jangu wano mwami sekibo ffe nga government kutwala nga oli kyakulabirako kyamaanyi mama nesiime yeso nga lwaki prime minister avudde mu office najokula mama feyanziza feyanze kakati abannayuganda mwenna tusobola okutereera singa tuteekamu amaanyi ekisooka okulaba nga mukola n'amaanyi okulaba nga ebisolo byammwe ennunda embizza enkoko omuntu asobola okuvaayo n'abeera w'amaanyi kati gwe nkuwaddeko lino nange mama minisita lino lyange nawe bakulondereyo nozeeyo gano Nonze bulonzi wano. Zibika. Mama yasimba bitegeera. Kale kati mukulembere mama mugere munyumiro ali kunte ngatyo.